Abdumlaz. Mchala wakamana ye banga chi. Mchala wange mazina ye miaka 8. Miaka 8 mwina kubana. Okay. Chechizo kubeda nga chiba wanga zo kubayi mwata ni kapaka katuwe mtuse. Answer yemu. Nakugambye tutuwe iga. Mwetegira. Tuwetegira. Amanyi chenjagala. Chinyumira. Amanyi chenyambala. Amanyi chivulichimu. Antegira mbulichimu. Kato umalo kutegira mkwano go. Chitegeza musolo kuanga ranga bulichimu mwira sorry. Sorry. Kwa chitegira. Chinoto chidamu. Nsonyiwa. Okay. Kwa chitegira. Mkwagala muli mwogu yetu waze. Wino kubango umanyi inti chinonsoveza munangi. Okay. Wamugambi sali nyati nze Abdumlaz si like Abdumlaz wadi mnene Uganda we celebrity. Okwani sa sente. Ngesi mukwana nga ko bya sente. Okay. Kwa sisinkana e London. Okay. Murundi gwali ogwasoka. Nagenda yo nga nkuba bifananyi. Nga ye yankuba ebifananyi. Wanji. Nga we ugamba tuba celebu baze. Ye kali gamba wali celebu we yali miaka 18. Wow. Nganza te bisere byo nali mpezeze miaka 2 bisera bya farm hao 2 abimwetanguza kati nga nkuba ebifananyi mu moto kali muzini gye bali bandetudde gye ntambuliramu wanji ninga nze mulabanga omuwala ali bibye. She was 18 years. Yeah. Ngali bibi ali miaka 18. Si mutwala ngati kiliyawo ayinza okunjagala obanze mwagale. Okay. Nnyina abakazi abalala be nasooka okumiitinga era bone banjagala naye nga tusaabeera nabo mu ebyo. I understand. Kitegeera. Naye ekiseera we kyatuuka n'enzirayo ogwokubiri. E London. E London. Bwe nnaddayo ogwokubiri nga wayiseewo ndowooza emyaka ng'ebiri. Okay. Naye awezezza emyaka nga 2. Okay. Era nabira ngali ku mulimu gwe guli gwe namusangako. Okay. Nga alina yali alina kampani gyakolamu. Okay. Ya TV. Okay. Nga bafirimi nga ye yabira akube ebifaananyi. Okay. Olumu ng'akwata ne kamera ng'eyo nabira nakola ki unshooting. Kati nemugamba nti njagala olino nangamba oyo omwana amanyi ebintu bya kamera gye biri nalingula kamera. Wanji. Kitegeera. Era n'ogenda n'ono yenyini. Nangamba. Kubanda nti nalaba bibali mu system. Okay. Nangamba nsobola kutwalayo gye ebiri. Okay. Ne mugamba okay. Nantwalayo. Uyantwalayo ne ngula kamera sone yali mu miliyoni obanga 10 mu ebito. Waina. Kati nali njigula kamera nene. Era ye yakwata zi video zange ezo nezirala. Wow. Kati was the best man. Wow. Kati nangamba ni sente zino zonno ziina konze ziina kubanga waliwo abaakola ki abaali bandeese bagenda kumpa sente. Okay. Ningakanjisasuleko ate jjakola ki jaginuna. Naye omuwala yanfangako nnyo okuntambuza oyagala okulambulamu nga buli kaseera nnoonya mu hoteri gyensuzeemu. Gwe ngo banneeri babatutte bagenze kulambula gwe waki totatuvaamu. Konze saka nnyo byakutambula simanyi eno biki nga njangu kutambuze nga ntambuze eyo ku mazzi ku nyanja eyo okundaga ologenda wetegereza omuwala ono kati bwe gutyo omukwano gwe twatandika. Okay. Kati ningamba naye ono omuwala kati mukwano gwange omu nangamba oyo no omuwala omulaba omuwala wa wano yazaalibwa wano nzibandi kawala kayina empisa. Uraje nangamba jangu tugende tulabe ku bazadde bange. Nabo nga bali landa. Baganda bange. Nabo nga bali landa, okay? Ne mugamba family yo eri kuno nti bali bayita gunde gunde. Ne bagamba okay. Tugende. Ne twatuukayo n'abanyanju. Nabo ne babera surprise. Banange fatu otuleete de serebo. Wanji. Omujewa. Banange n'omuleeta n'omuja mu hoteli nga ne so tenatuuka. Nga ne wakwagalira. Nga ne so yalita nakola ki? Tenatuuka. Tenatuuka. Gye byafundikirira nga nfuuse mukwano gwa famire. Wow. Kati munnayo olw'okuba nti omuntu ng'ayagala omuntu bizibu. Ko olwo nasulayo. Ewaabwe. Ewaabwe saddayo. Otadda mu hotel. Ne bangamba wano tuli finyo tubeere wano tunyumyeyo tunyumize emboozi. Kati oyo ebintu by'okwekwana bizibu. Bya bizibu ddala. Omuwala nze mukunkwanako oba mukwekwana kwange naye. Bibiri. Nali simanyi nti ankwana oba tweyagala. Are you sure? Kuba twali tufuusa ab'omukwano nga awandiika obupapula bino nga ebyokusomera. N'akampeza gwe Abdumlaz. Erinnya lyettuufu bakuyita ani n'akasindika. Gwe muli awaka.
tuli waka mu family kati nga akasindika bwati ku meza ne peni yako odemo nnyo mu kiri kye kugambe nti omuntu kirunyo omutegeere I understand nga mudamu nze abudu semogerere ne nkamuwa na inanzira mu nze gundi na ngamba e Uganda ina abakazi bameka mpulira nti ina farm wanji Otegere anonyo okunmanya nange mugamba ebya farm nno biriwe bikine webiti mpulira mbadde nyina mukwano gwange oba mukazi wange mvuddeyo twayawukana kwana yino omukazi gwenali nyina naye nage ogendera ndani ate nga twayawukana mwawukanye okay naye muyina mu omwana okay nkamuddiza na ngamba okay naddamu na ngamba oyina abaana bameka wayogera omu wali muyinamu omwana kati olaagala okumanya ennamba ne mugamba nze nno abaana nali ebituufu enayina abaana babiri oli gwe nzadde nono madamu n'omulala ono yali ewaembaga gwe namuzaalamu gwembaga baitha wakakola ebintu bibiri ziri bbiri naye gwe nasooka okuwasa embaga gwe munyumiza gwe twayawukanye naye tu munyumiza nti nyinayo gwe nazaala nga sibyambaga nangambo ke nangambe Uganda bakuzala wa anonyo okuntegeera manye nange ne mugamba anzala Masaka kyalo bw'ekiti okay nagambo ke era nze neewunya nnyo oyo omwana akakapapula yakandaga ku mbaga nga akalina akateresa okuva ku olwo olunaku nge twafumbirigana embaga yangamba omusajja namwagalako amazima bambi embaga yali wano yali landa yali wano ne London faji kwa emiundi ebi kintu nga match teka ku level najikolera munyonyo netulinya netugenda netujifundikirira ebi wanje abudu gafa bakazi ba wana bawano wabagobera ddala bakazi ba wano anti nze sibategeera bakazi ba wano mwina ansa nyingi mwina ansa nyingi bizibu bingi kiga watuko sagala nnyo mukazi nze akaba nnyo bizibu kati abudu toli wano I mean madam tali wana madam ali ili London shintu kyo mukwano okikolota kugogoba nonya bakazi bakunonya bakaya lero na leka no lya yomba abudu wange sijui nini ze mwebizi gosi maze kola gabuli omwaka yanira abudu totengu wadwa ku mutima na ebintu ebyo tubireke bulesi naye ansa nkugambye ekintu kimuti okulya mu hoteli kitegeeza nti ekati baafumbi akantu ako kanyumidde eyinza okunsanga mu kkubo nolya emmere abaana gwe afumba ettooke erirungi gyali naye njala ne nnumira mu kkubo mbaseera kyakkola aha abudu omukwano gunyuma gwakatandika era mwetijjisa ne mwemisinga ne mwewaana bwe gweyongereyo mu maaso ne twekoowa tukole tutyo gukumanga gukyatambula bwe gutyo kakati omukwano guno ogulaba mufune ebibabuzaabuza omusajja tolina kubeera nnyonnyo ebe time okay nga mukazi wo gwe omufudde akagomako okubeera nti bukaseera bwomulaba afuke tv y'omuddiiro mukazi mubuleko ebere surprise nga naye omubuzeeko naye nga yategedde gyewalazeeko agambe nti yagenze kasafari funa ebikukola funa ku mirimu egikutambuzaamu okumewo nga waliwo enkyukakyuka tu naawe omukazi gwendese wakanjiya leka kubeera awo buli kaseera nakusanze mu bigomesi era nkusange mu bigomesi njagala nkusange kungenza okukomawo ngaoli mukisenge oli bwereerekitegeera nga mbeerera ngunkubye surprise nti njagadde ogenda okuva ku mulimu nga njidde nga ndi sekise tolinda mala okutuuka mu kisenge weyambule abamu mwesoberera mulina mu bulangiti naye otaliko okwesobereza emikono kigamalo nga soose kkulagako kikyendi tubula ati bebamuyita bamalaayo oba basire kwini babatwalako abasajja bakola bukyewo bwe tutasobola kukola bitugambe tubitegeere abudu yamanya nti omusajja ono ekyamulese kufuna munze essanyu ayingira ekisenge ng'era akimanyi nagamba nti ekyandese nti kubeera na musajja olutuuka ye n'ayingira sawa n'ajyekuba
navayo nga yesimula ku mazi ali ngamba nga senku Mr. Alaba Mr. Nata niko kuchankala mpulira yesimula ku mazi naye agesimuli yako na wa wakulaga action hizo na sema madam tuwekweka kweka mutanika kwe kujira jawonna we kwese ina amabero ga kwese kubange berero lyagwa oli bali yakulukuta mtu cho dilaga era we yakwanira ibanga lyamaze na yebere yali kutula kitofo ochitegeera ebere omusajjo ye yali kutula alikadiza kali wabali kadiza gwe mulage keke kichaliko okay oyono ye Abudu Abudu madamu wakunyeza obusungu bumala wote abamba tukuba abala batugobaganya mbo mukaza nyizize eranze mvumirira buli musajja akwata omuggo nakubo mukazi yes nokwate ngumi notani kufubutu ko omukazi ngo mfubutu lebikonde ngakuba musajja mu exactly kibinyo omukazi wakunyeza ekikubo omukazi kiri ekintu eki mpisa gwejayo omuggo gwempisa omulala uveewo ngatategedde wachide makusula onyezeza nga nsi mbula nga ngenda kati olazeewa nti munayo bonoko kana jakudda zisirina kunvuma jakukubira bwerere kati kanveewo kanjira mpumula mwenu mikwano jange kati wasuzeewa nasuzeewa mukwano gwange ero wasuze mbwenzi nti aa nasuze mukwano na yanga tunkubye kunaya gaddo maloku kakkana nzenkomewo waka kakati nno tata wabana kale nzikakkanye koma okuba yo mukazi amanyi erechi gwemba manyi nti mbadde ndeka kaka meza nga nako ntandika obutakaleka ngonyeza bulungi nga ngonyeza kakati otanse kubulisente timuna isoko tereza embeera ebi byokka bikuba omukazi ne yetereza okay Abdumlas bali bakumenye ko omutima mulavu nze ate bagumenya nye mirungi nze namenye kalavu kade manyi gwa amenye emitima na menyi kalavu mu misera bya musono gwa Mungu nalifala nga manyi nti okwegatta yeravu okay biri bye nkugambye bwe batona kati nga abanneegattako manyi nti ravu bwe nkwana omuwala mba mwagala nnyo nebyanga yegwe njagala kati nze ne musanga n'omusajja n'engweri bambi banange lekaleka tonyumya nako izo musajja yali abuuzizaako omuwala nga nze mupangisize enju najja nga nze ndi ku dining bwenti nga buli kimu ekiri mu nju kyange muyinamu n'omwana sijja namwogera naye nga muyinamu muwala wange naleta omukisajja baka omusajja najja n'abuuza mukazi wange waaki obwedda nkuba essimu yo togikwata naye nga abimuwuliza nga bw'oyinza okukwata oluggi bwoti n'olukwata bwoti n'odda mu mulyango bwoti omukozi n'agamba anti nga gw'omanyi kyakuyitira so alayingira n'owookubiri ajja novaayo n'ojja ku mulyango bwoti wakaawo ono omusajja omulala n'ajja omusiguze n'agamba waaki obwedda nkuba essimu nga togikwata naye nga nze ndi mu ddiiro ebyange mpulira n'amugamba mbadde saagala gikwata n'amugamba lwaki n'abuuza zino engatto zaani abuuza ezange nnyinimu kati bw'oba musajja gw'owulira otyo sofi nsooka n'ensiriikirira ne ngamba ani abuuza mukazi wange engatto zaani ngatto zaani nasituka kiwalazima n'ennumba omukazi omukazi manjija bw'ati naggalawo oluggi n'antaayiza bw'ati olina okufuluma dduke omukazi emusukuma eri n'enzigula oluggi ngena okufuluma ng'omusiguzi awese alina mukinu kama asonyiwa okuseka kuba nkubamu akafaananyi ako singa nali musajja mutemu uyu mukazi yali afiira.